gwa Desemba omwaka oguwedde nga tebalina musango ne babatulugunya ne babakolako ebikolobero ne babasiba era nga bamaze mukomera emyezi egikunukiriza 6 nga tebalina musango. Twebaza Katonda naye okusingira ddala twebaza abantu bannayuganda mwenna abataddewo pressure, ebitongole ebirwanirira eddembe bannayuganda mwenna gye muli abataddewo pressure okulaba nga bano bannakyemalira batabaganda baffe. Tebaweddeeyo bwe twogerera wano bannayuganda bannaffe 10 bali makomera agamanyiddwa n'agatannaba kumanyirwa. Bwe twogerera wano wiiki ewedde basiba bannayuganda abalala abasukka 30 omuli bamachete n'abalala nga babakwata awatali musango. So newankubadde baganda baffe wano bavuddeyo tetulekeddaawo era namwe temulekeraawo kubanja bannayuganda bannaffe abali makomera agamanyiddwa n'agatamanyiddwa nga basibwa awatali musango. Bano abantu abali wano bandibadde baliirwa n'okuliirwa, bandibadde bawaabira ne gavumenti eno eriwo mu bumenyi bw'amateeka olw'okubasiba n'okubatulugunya, naye ze ensonga tujja zoogerako gye bujja. Essaawa zino twagala kuliisaayo baganda baffe abakulemberwa Nubyandi, Edi Mutwe, Dan Magiki, Bobby Yanga, Dogo City, Achirewo, Lukman Kampala, Ricardo Kalema n'abalala bangi. Basiba bannayuganda abatali beesimbye balinayo beesimbyeyo, basiba bannamawulire nga Ricardo, basiba abantu abatalina musango. Kirungi nnyo tubafunye olwaleero naye twongera okubanja baganda baffe abalala bangi nnyo. Kino tekikoleddwa kubanga abantu abatufugisa omudumu gw'emmundu bagoberera amateeka, no, kikoleddwa olwa pressure eteereddwawo mwenna. Twagala okwebaza abannaddiini mwenna mu madiini gama ag'enjawulo, naddala abakulembeze b'amadiini abataddewo pressure ababadde babanja abantu baffe. Twagala okwebaza famire zammwe abayimiridde naffe ne batafuuka kizibu ne batatusalira musango lw'abantu baabwe okusibwa, wabula ne bayimirira naffe era ne babanja abantu bammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebisinga tujja byogerako, tugenda kubasinkana mwenna bannamawulire tubategeeze ekyekiddako. Twagala n'okugenda maaso bakubiriza okwewala obulwadde kubanga obulwadde gye buli, ate mumanyi nti sente nnyingi nnyo ezeewoleddwa nga beekwese mu kulwanyisa obulwadde ze zikozesebwa okunyigiriza abantu baffe n'obatemula. So buli munnayuganda yeebereremu nga ye. Mwebale nnyo, mwebalire. In English, fellow Ugandans here with us and those in the diaspora, those all over the world. Today is a monumental day. We thank God that we have met in person our brothers who were incarcerated. This is another batch of the many comrades that were arrested in Kalangala on the 30th of December last year. These people were tortured, beaten, humiliated for no reason whatsoever. They were later thrown in Chitalia prison where they've been languishing for close to 6 months with no crime whatsoever. We thank all Ugandans that have put pressure on this illegitimate dictatorship to release our people. We thank the religious leaders. We thank Ugandans from all walks of life that have constantly demanded for the release of these our people. In a very special way, we thank and salute our legal team. We thank Council Wameri and we pray for you because you're not feeling well. You are actually supposed to be airlifted out of the country because you're not in a good condition. But our legal team, we salute you. We can never thank you enough in words. We thank all Ugandans that put pressure to see that our brothers come from Chitalia. We are with them today. I want all Ugandans to remember that hundreds of Ugandans are still languishing in different prisons, gazetted and ungazetted, known and unknown, for no crime whatsoever. Their only crime is to be Ugandan and for demanding for better. We continue to demand for them, and we encourage all of you to demand for the Ugandans that are incarcerated for no crime whatsoever. This is just the beginning. Tebinaba kugwa. Era we twakoma we tubadde era we tutandikira paka nga nakyemalira tumujjeeko. Thank you very much, ladies and gentlemen, for God and our country. Obi, can I have a word from Nubian or Dimutu? Sure, you can have a word from Nubian. Well, Nkuma, Latiwa Balonda Bakansala, Bankulunziza Freddy, bangi nnyo abaana ba Migadde Kasimu n'abalala, bangi nnyo bali eyo Ekitalia mu mbeera embi ennyo. Ti amakomera gajjudde, bannayuganda njagala kibategeeza. Amakomera gajjudde nnyo.
njagala kubalaga nti mu wodi mwe twebaka bakayita Kagongo ngawo laba zino microphone bazipanga naye kati mupange emigugo mupange enkumu seke kumukumu nti kasita ozukuka n'ogamba tikogendeko emanjo okoma unononya wabadde osuze nga tolabawo ensekere gye ziri nti ensekere wekuluma oyagala okwetakula n'oyisanga ng'otakudde mu mugongo gwa munno kitegeera nti ekkomera lijjudde nnyo bannange bannayuganda mu kuba omulanga temukendeza amaloboozi gammwe eddoboozi lyammwe gemaanyi gaffe kasita musigala nga mwogera ne mulabisa ebigenda mu maaso abaana bajja bata naye nga njagala kibagamba kimu tulina okulwanisa kooti y'amagye okubanga yewozesa abantu ba bulijjo bagikozesa kunyigiriza abantu batumazeeko eddembe lyaffe nga tetulina misango era bino byonna babikola kutiisatiisa abantu ffe tetwatidde. We are not scared. We are not scared of the truth. Tugenda sigala nga tuli ku mazima nga tulwanirira mazima kubanga ekyamazima kiri nti enough is enough. Emyaka over 35 years is too much. Teriyo democracy esusa myaka 35. Ekyo njagala kibagamba. So bannayuganda mwebereremu naye enkyukakyuka okujja mu Uganda egenda tandika naawe. Etandika naawe makaago noji preaching aba neighbor bonna noji preaching eggwanga lyonna bwe tutyo tugenda ofuna enkyukakyuka ffe tusigadde tuli bagumu era tetugenda kutiitirira nti nooba nti tutidde bino bye batukoze waliwo bye baasiba n'okutusinga tuli bagumu tetugenda kulekeraawo teri kuzikiza. People power, our power, our power, people power. Banaye people power, our power, our power, people power. Nze no soka kwebaza Katonda atukumye nga tuli bumu nga tuli wamu nga ate tuli balamu. Nenebaza president waffe ne legal team yaffe nti mwebale nnyo obutatulekerera butapowa. Nenebaza bannayuganda bonna abasobodde okubeerawo ku lwaffe ne mukyalira family zaffe ne muzigumya ne mutubeereramu ne mujja mutukyalira mutugumya. Bannaffe abali mu makomera be twasangayo oluusi twajja abamu bagenda batidde naye be twasanga ate ne batugumya nnyo ate ne tuba kimu. Bannaffe bali mu makomera bangi nnyo abatalina misango abatayitibwa makooti. Kooti tezikola. Teri ali kitalya amanyirwa dda mu kooti. Teri ali kitalya amanyiddirwa agenda mu kooti. Era gwe mujjuzo buli lunaku bongera kusomba. Nze nno nenewunya ne covid ono nti baleeta abasibe nga 2 buli lunaku ne babateeka nammwe olwedde be basanzeemu bava bweru temumanyi bwe bali naye ne babebasa nammwe Kagongo wodi musulamu abantu nga 15 mulina beeramu 3 n'okusoba ne mutuuyana bakololera maaso gammwe nenewunya ekiri ekitalya teri bujjanjabi nenebaza muganda wange nobbya bibi baganda bange mwenna mwebale kuguma basibe bannaffe mwenna mwebale kuguma bannange mwebale kuguma ne mutapowa tetugenda kupowa bino tebitutiisa nze nno n'okunta sikirabye nga kunyamba abadde alina okunta sirina kye nakola sirina musango tetulina kye twakola balina bakuvunaana naye tebalina byakuvunaana bane baba baagala okutereka bakwasa kooti maacho olina amasasi 4 n'ogabuza nali ngenda gakanyuga bukanyuzi tebiriyo tebalina kye batuvunaana. People power, our power. Yeah, man. Bannange Dan Magic babuzeeko tugenda kufuna wakadde baganda baffe nga bamaze okukakana boogereko ne bannamawulire naye Dan Magic babuzeeko tubate naffe. People power, our power, people power. I don't have much to say, but I want to take this opportunity and thank whosoever struggled so hard to make sure that we are out of jail. I have only one word I'm going to tell you. The time has reached in Uganda that being jailed is no longer a disgrace in the society, but rather a national badge of honor. People power, our power. I'm not scared. Thank you, sir.